Bwananyini. Ya bwananyini ngabo alaba jo parliament byalekana obumbi bawa Roko. Roko company ya muntu sechinomu. Bana Uganda bayine ebizibu ebibamala. Katulaba kasasiro ya sabantu kitezi. Bagamba tewali sente. Chokko kutu obumbi no obumbi obwadde omuntu yakola company ye ngaze kola magoba nagwa bizibu bye okutte sente zali yambi mu Uganda nozi omuntu ki? Bana Uganda bawa government endo kwaze mwanyi. Ezibalirwamu obuwumbi 49 ne milioni 9. Bakyabanja. Parliament neziisa, Minister of Finance negate tuina sente. Chokane kwato obuwumbi 75 nebuwo omuntu sechi nomu tugume agenda akole company ye mwanyi nechuma entungamu. Tugume bibiri bya njagalo kwawulamu. Waliwo kuba nti ye yakoze company. Nga company eyo eyagala kola value addition. Okugeza nti mumwanyi asokola mu biscuit mumwanyi asokola mu chocolate mumwanyi asokola mu kawa tagana mulala afulumya mwanyi wa bweru wa gwanga na yeye asobola kusigala nga akola business ye mu mbera bwetyo yemu njawulo ki ne kitulowooza nti bwamala okutekawo Spire Coffee waliwo engeri yoku monopolizinga business ye mwanyi. Kati muna Uganda atulaba, tugume taliye ka. Alinaba mutembeta. Abobe njini abagala okukwata okuwambi mwanyi ya Uganda, bako zesa tugume. Kakati bobe mamba aliriza. Yesongalu wachi, bwebala bienga UCD kalubi. Nebageza ako chikuwa atampola ampola. Baba limbe limbe. Nti, mwanyi eno tujiwe miyake esatu. Bwejina guwako tukorechi, tujitwale. Era nalabye, nasonyi wadde nnyo kulaba minister umulamba. Onarebu tumweba zenga gamba. Tugenda ku parliament wenebe chiisiza. Chiise kuchinga nenso ngazo oleta tezimatiza. Akachika ako kenyini mwebatu aleteka. Kabigoba. Ne parliament yonane nanebigoba. Noko miawe teke nyini nga tuena chochusizamu. Wabula kati cabinet executive. Yagala kuwamba buinza bwachi. Kwa parliament. Ntifeche tuagala chona. Chino kuhito ba mwagala, obate mwagala. Katono nyo, njaga tude kunsonga ya ministry, ya agriculture. Ministry ya agriculture, elina ebintu ebye njawulo, bie vunanyizibu wako. Ministry yo, evunanyizibu wa kubulimi. Of course, emwanyi chitundu kubulimi. Evunanyizibu wa urunzi. Nebye nyanja. Evunanyizibu wa nekubye nyanja. Uganda twali okubanti ye backbone. Yobulimi ye backbone ya femu kuingiza ensimbi. How successful is this ministry? Munkola eyemirimu ngo jeke kirime kye mwanyi. Choka. Chetaina ko na buyinza. Chetaina ko buyinza. Tudde ku bilime ebirala. Uganda byesobola okukola okutaka ko nyesira. How successful is this ministry? Kakati tuine kizibu kinene nnyo. Nti abantu abamu bo balowooza nti ggwanga lyabwe nga bo. Tikati nze koloneli ave Masaka sina stake mu Uganda. Wabula omuntu sekinomu babiri oba basatu nga bakoze akabondo kaabwe bo bamanyi be balina okutwala ki Uganda n'okugigabana nga bwe baagala. Omuntu bakuwadde cotton pamba akulemye kuba naye agwa mu agriculture. Bakuwadde amajaani nago gagwa mu agriculture gakulemye. Ebyennyanja biganye ebizibu byonna byetu fengaba na Uganda ebituluma nga abalimi bikulemye okukola ko ate ogambo otwale mwanyo savinge sente nga nawubba kuba kiri mu lwatu biri mu record ya parliament bali mukunonyereza ku ministry ya agriculture ku mivuye jijirimu nti bajiwo sente okuzikozesa ate nezikozesa bubi nojja wesanga nti ebintu bingi bisibira mu maka g'omuntu so kinomu era wala bijonje mabega ko minister wa agriculture yavako na lebo sempinja bamuvunana ko musango yakole embaga ya muwalawe ne bajente muzali sizoliente ya ministry ne bazitwa ne bazisala ku mukoro kakati minister tumebaze najja na, government ne muwa center agule tractor nagula nakolanga yebwa ayagala sente za SDPC obuwumbi n'obuwumbi bufudde embuzi muzirabye milioni 7 ne mitwala 3 akavuzi kachi kamu. Enzige obusanyi n'ebirala ministry n'ebizibu ebijimala era fe tugamba bwebanga akasanke kakulemye engango jagazaki so mu bufunze
ministry eyina obuvunaanyizibwa obungi obugimala ate obugiremye obuvunaanyizibwa obwandibadde emmanduso y'obugagga eri Uganda kubanga ebyobulimi ye backbone yaffe. Yes. Ogamba nti eremereddwa bulungi nnyo ministry eremereddwa pamba pamba wa bei nnyo kukataleka ensi yonna. Uganda tetutunda pamba sente ziganye tuina vanira wa bei nnyo kukataleka ensi yonna. Ministry eremereddwa okukola ku vanira okulaba abantu nga bafune sente wabula ate regulatinga bano ba broker bafune nnyo omulimi yagule bamugule ku ttaano broker atunde ku mutwalo. Tuina amajani. Amajani ga Uganda gigasinga okubeera aga wansi nnyo wano. Era bwe tugatwale Mombasa, muna Kenya ajja n'akugula n'akugula oba 3.2 n'atunda munaana. Ye na branding ga Kenya. Ndiga Kenya nenga gavule Uganda. N'atunde bei nga mpitirivu. Kakati n'ensi ziri endala actually kyebali bakola ECDA okusalawo okuva mu mukago gw'emmwanyi gwansi yonna. Ng'egamba batubba. Okutwala green beans tutwale kaseyeka gwe tutayongeddeko mutindo gwogenda mu branding e Vietnam oba Brazil ninga wa Uganda ne tuchigana. Executive director wa UCDA Dr. Emmanuel Yamremi na withdrawing a UCDA okuva mu mukago gw'ensi yonna ogw'emmwanyi ne babayita oluvannyuma ne bateesa nti kale tukiriza mwongereko ki omutindo bwe bongerako omutindo kyovolanga tufunye sente impitirivu bweziti kati bano abavanira kotoni na majani ne basigalayo mweri enkola nti oleta nga bakuguza omudibo bone be branding ekirala ne batunde bay kakati obuzibuli wudda wasinga UCDA egena ministry ya agriculture ekisoka biri bijja komawo ekisoka bureaucracy nti bomalo kuteka emwanyi no jitala mu ministry omuntu avudde mu kibinge coffee wafe bukomansimbi omuntu avudde wafe mu ekasali avudde mu bugisu cooperative okufuna license afulumye mwanyi yo baba jikebere bagenda jiteka ku pending bo batwale zaabwe bogerezeganye nawe bo baguza bakugureko bo batwali bo batokiriza tebajja kuwa so ekitabaddewo kakati bo che baagala actually mu biro eno yenyini minister ya proposing tisente ses UCDA zebadde kunganya ministries kunganye zide ngatezige na consolidated funds wabula yo ezitegerere manye bwe nezikodesa aha kati ye kulaze ne che yagala targeti minister yazikula yakulaze da targeti nti feche twagala sente zino UCDA zebadde kunganya zide mu ki ewafe zide mu ministry ekirala ye property UCDA ine ebintu ina mamotoka ine bizimbe ine ttaka abamu kubayambi ba minister bakola sacho ekirungi chettaka bokola search olekako bamanya ndani yakoze search kastokola search olekako fingerprint nibaga nti busura koloneli yakoze search chapa cha UCDA laboratory ye lugogo obejinja ngenda kuzo mwezi bezi ti kusaa bezi ti abantu abali close to the minister bakola search kubyobugagga bya UCDA byeina properties bizimbe mataka nebirala minister navayo nakugamba twagala sente zino UCDA zekunganya zide mu ministry tutemeteme tulabenga tukola enkula akulana kati bamaze okulaga target ya minister wekola chi property wedi property ni sente kati ati yo target ya UCDA yagala kutumbula mutindo gwa mwanyi muna Uganda afuna aka sente ye yagala abere na aka sente muchi munsawo era luno olutalo lugenda kuba luitirivu bana Uganda abalime mwanyi abaziryako ebitongole byonna kubange mwanyi sente we securing abuli wamwe kwatao abakulembeze beddini actually katono nyo tuleta chimu cha 10 mchacha nga tumaliliza value chain ye mwanyi yonna ngabweri manyo budde tebumala naye value chain ye mwanyi yonna ngabweri kino chika kuyamba mu ngeri biri engeri esoka abantu okufuna okutegeera okumanya emwanyi we imiride ekyokubiri omuntu ayagala okuyingira mu business ye mwanyi amanye wa wayinza okuyingira era sigalenga afuna mumbera ye mwanyi na dalamu omuvubuka njagala otemetemere mu value chain ye mwanyi okuvira da kuondokwa paka kakati mwana Uganda atulaba coffee value chain etandikira ku nursery kati nze ndi mukozi wando kwa za mwanyi era nze nani wa company njibaita Wilver City Coffee Limited kusangibwa wa Masaka ku gudo oludda ekyotera nga akava ku mafuta gabam awo tukola ndo kwa za mwanyi zo mulembe bwe tumalo kole ndo kwa ze mwanyi omulimi najja nazigula nazitwala mu nimiro ye nazisimba nakungula natunda kiboko ku kasanvu oba nakuba natunda kase kati omusubuzi agende waffe kalagala nagure mwanyi ezengedde oba enkalu ku mulimi bwamalo zigula nazitwala ku kyuma aina ekyuma ekalizi oba muzeyida muliro oba muzeyidike n'abalala najikuba najisusaka ekikuta bwamalo kujisusaka ekikuta najikaza bulungi najitika najireteeka Kampala oba nafuna omusubuzi omulala asingawo
ne bagenda ku grading. Bolaba ekipande sente ze mwanyinga sente bezigula bakulaga screen 18 screen 15 kati Mwami DK bamalo kugule mwanye kalisizo naji kuba mu chuma ki ngajireta obajirese bugorobi obajitutewa ngabajiteka kukatimba ngabajjamu emitendera screen 18 15 ngaba ajajitunda katulubota ndiso kuongera ko mutindo kasitoji susa ebeye linya kwanga kiboko wakasanvu kase atanaba kubera screen di nibaga gumusa tubitano kati bojja wano kugureda nibajawulamu emitendera nti ene mpeke nene tugenda gula bwe tuti oba sente sente bibiri mwa satu no point bweti neno nibagatta kati ugwe bomalawo okujisikulininga ngomazo jiteke emitendera kakati awo atwale ebweru nakugulako najitwala oba asika asika kawa bwamalo kugulako ono kirini kase nga akuguze ko gumusa tubitano ngagenda asika kilo ya kawa omusike emwanye nsike nga teri grinded kati olwalere egula emitwalo ebiri wakati we mitwalo ebiri mwe 135 ne mitwalo ebiri ne kitundu so eyajiguzo ogumu eyajiguzo ogumu esatu ebitano nayongera kama sanyalazi ngaga ga 15 atundira mwe ebiri kakati ate bwetuka mu kikopo kati wano mbadenzi janga mve Masaka nyweda akachayi kugazi kakofi akakupo kamuka mutwalo abamu abatasera kilo ya kawa ekolo bukopo 40 kiremu jewaguze ensike joguze mitwalo 2 ne kitundu ekolo bukopo 40 ameka botunda ku mutwalo mutwalo je mitwala ana bobo je ku byo nabyo nabyo na lafro inzo kujja ko banga 10 na ji no sigala ngo kole mitwala 2 plus ku kilo ki emwe yakawa emwe yakawa kakati tageze na bweru asigadde bweru asigadde wano kati ate baba afurumi ate store ndala kulike sente mpitirivu ngatumaliriza kukuba mulanga abantu kwenyigira mu mwanyi chenjagala usembiwe nacho tusibule muna Uganda atulaba ku BBS Telefina gwe simba mwanyi simbe mwanyi osirike emwanyi egenda kuli nyanyo atere mwanyi ya Uganda tena jeraga olwale mazo kuandika petition mpandikide sente bi wakichiko ka parliament akebe obulimi obulunzi n'obuvubi onalebo linda nsaba oku appearinga mu kachiko kubanga ebago lya teka bali azebe bali somye mu ndo kusoka bali sinze mu kachiko ka parliament akebe obulimi of course era neruli na appearinga nemba opinion yange mazo kuandika petition njja ku appearinga mu kachiko ka parliament akakola ku nsonga z'ebyobulimi obulunzi n'obuvubi fe kuluwe kibiina kyange kyenkulembere kya Masaka City Coffee na Salo Palletas Association nga tukolendo kwaze mwaino okuzirima nga tugwa mu coffee value chain esokerwa ko fetu sokayo wansi ku bottom of the pyramid kubanga emwanyi li bottom up yes tubabulire tubulire parliament lwaki emwanyi tetaga kukwatako era nekirala tulagana obutali mu mativu bwa federal hache executive eyagala okuwamba parliament kubanga akachiko kano report je kakola ba member bebo parliament yeyo yemu ate bakomezza aweteeka tebalina kye bakyusizaamu ne babagamba muyise buyisa ekitali kirungi so muna Uganda joli ekirala kyensembezaayo ddala tulwanira tute mwanyi ya Uganda gwe buuza mubakawo memba wo wa parliament oyimiridde wa ku nsonga y'emwanyi bwana abatawagidde mwanyi kusigala bidi abiri mukaga akalulu mie fawe wali amanyi gaffe mu constitution ya Uganda akawairo nambeji amanyi gali mu bantu yanzege mukuru Koneli Busulwa ngayogera ku nsonga ye mwanyi binji tujja kongera bibe kutusako ogende maso nokutambula nokumanya nze Morris Mukibi Mugave sigala ku taarifa ine yaffe ai katonda kuma maso moji